Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Shube, kyamazima nze ndaba kisusse. Kyo kyekituufu. Ate kiki Mulamu? Lwaki wayingirira amaka g'omukazi? Mulamu era tukyaliko y'ensonga. Tesobola kuggula nsonga okyaliwo wano. Shube, ndaba kati nze kati kankuyambe bwenti. Njagala nnyo kuba nze nali kuyinaako buzibu. So kanizega njagala nkuyambe bwenti. Shube, njagala nkuweeyo room ku mizigo gyange otandika obbeera omu wano oveewo. Mulamu, bagambye sirina wembeera. Nagenda okujja okubeera wano ewa Jemba nga simanyi nti nno olina ennyumba. Mulamu, nze simanyi na kumanya lwaki ensonga zino eno zibalumya omutwe. Mulamu, kankubuzeeyo ekibuuzo. Mugamba nti wano Jemba tanjagala, gw'osobola okubeera nawulira Mariam yali ex-wu, gw'osobola okukwata Mariam n'omutwala mu maka ga Shifa. Tisobola kuba Shifa gy'ali. Well and good, okitegedde tosobola. Kati Jemba yankwata n'andeeta mu maka ge, ekitegeeza akyanjagala. Shube, njagala tubeere balambulukufu. Nange kennyini kamwa koogera wajjako ewange. Nkuyambe njogere ne Jemba, n'ogenda ewa Shifa, n'ogenda ewa Damali, bonna wabayitamu. Okitegeera? Jemba si ye yakuleeta wabula zonna story enziwira olw'okuba mbeera eyo n'ensirika mumanyi sibiwulira. Gwe kennyini wakwata ensawo yo n'ogireeta wano nga teri akuyise. Fine, nakwata ensawo yange n'engireeta. Jemba nangoba. Lwaki mmwe mungobaganya? Omwami wange tannangobako, mmwe mungomya. Shube, oli ku countdown obuzayo ennaku eza. She's okay. Am I complaining? Kati okubalira ennaku ebbiri lwaki tojja n'enkuba omuzigo n'ofuna gy'obeera eri n'obala n'emirembe gyo n'otandika okukola okusinga obbira bye batakwetaaga. Mulamu, awula sirina nakyakugamba naye bakwogera na mukazi ali yayomba angamba obalingiriza babeera bakola bintu byabwe ng'obayitaayita netete kati omuntu kati nti Shube tubeere siriyasi. Okimanyi oli alina omukazi mu kisenge, lwaki oba okonkona? N'ebyo nabyo abigambye. Buli kimu akingambye n'ebimu saagala bwagazi byogera. Mulamu, nze najja kusigala wano. Sirina gyendaga. Kati ogenda kwetuga bwetuzi ku bantu. Which is okay. Sifuddeeyo, kyonna kyekiri. Shube, okyalina omukisa nti nsobola okuyamba n'enkusapootinga mu bizinensi n'okuwa okubeera. Nobeera nga weggulira weggalira teri akugenda kukonkona.
ove ku bino ebyokubeera wano nga butawaanya bantu. Onyamba ng'ani mulamu? Nga Shube yali mulamu wange sagala kulaba ng'obonaabona. Neyanze obuyambi bwonna sijja kubwetaaga. Ekiriwo kye njagala omanyi nti omwami wange atulabirira bulungi nnyo etujjula. Mbadde mulwadde asasudde bills zonna. Andabirira bulungi, nyambala nnyo, andiya, neebaka. Okuggyako oyo mujja wange. Yawulira nga kirabika akyalimu ekyejo olw'okuba mugole. Naye nga nze simulinaako buzibu. Akyalimu ekyejo n'ebbuba. Naye that is normal. Okitegeera nze wendi sirina gye ndaga. Shube kansubira ekintu kino ky'oli mu kkubo oba ensalawo gy'osazeewo kiina kye kigenda okukuyamba cause nze mbadde nkwesenga okyalina omukisa naye kugenda tuuka nga nange sikyagulina nga sinaawe nkuyambira. Omukisa gujja ogwa. Sifuddeeyo mulamu. Kyonna kye kiri kijja kuggwa. Shube okakasa? Yesebo. Shube okakasa? Yesebo Ssemwanga. Kuzzaako kagala. Akatogo wakafumbye essaawa mmeka oba bannaaye? Nga wakedde? Nze bwe nti emirimu gyange nkeera gikola. Wakedde? Eno emmanga ate nazuukuka. Tannaba kuzuukuka omutegeera otya oyo? Katonda yamukola oyo baaba. Nabadde njogeddemu mukaawo ne mulamu wange Ssemwanga. Ssemwanga? Mwanyiddemu mukaawo nga njagala ayogereko n'oyo omuwala kuba kati nze bireme bigamba. Oyogeddemu mukaawo kuba gwe teguggwa ebibyo naawe obimanyi. Ate mwogedde ki ku nsonga ze nagaye mugenda zimaliriza? Artist nabadde yeetaagisa kuba gwe ne bibyo ezizo teziggwa naawe ozikiranga bulungi. Nkubulireko Lydia Muzungu, kino kankwe magezi ga bwa. Kino nkikubulira nga ggwe. Eby'omunju tebitotolwa. Ensonga z'omunju tuzimulirenga mu nnyumba. Yes, Ssemwanga is my brother. Naye bye tulina omunyumiza birina okuba nga bigaanye. Nga biremye. Oba okitegeera nga biremye. Naye wano wabulayo ennaku bbiri oli agende. Ate okitegedde nga biremye. Kati mera mugambye byalemye. Ate n'ekisookera naye omukazi amulaba. Siga nti oba nina bye mugambye ebiryawo by'omunda ennyo nedda. Mugambye kizibu era nga bw'okyogedde ebyalemye era kyenkoze. Anti kati bwebwa obuzibu nze bwenjogerako nze njogera nnyo. Naye ng'ekyo kyekibadde kanti era olinga okyotegeeza okuba ng'ogamba mbu ebyama by'omu nnyumba sina kyemugambye ekiri awo just njagala ayogereko oli mu kwemala ku mirembe. Oli Shube muntu nga ggwe naye omuyisa omulaba ng'ekisolo olaba ng'empologoma eri mu nnyumba egenda okukumira okulya kiki? Nagambye mu ennaku bbiri ssatu zino ezibulayo agende. Ali mu lwakusatu atambuza lwakubiri. Akuliddeko mmere gy'otalina mu nnyumba. Kirabika gwe atakitegeera. Dining twagimugobako dda. Omulaba atudde kwali twagimugobyeko. Tumazeeko emirembe Lydia. Ekyo si birungi.
nawe byokola si birungi ndaba gwa mmalako emirembe buli kadde omudifendi kati okwogerako obwogezi ne mulamu wange n'ekimugambako siga nti oba nina bye mugambye ebyama byo kati omusajja abadde ku mirimu gyeri omukubira ajje naye alina ebizibu bye ekitegeera alina ebizibu osanga y'anaabimala kuba kati gwe bikulemi alina ebizibu bye gwe ebyo byemalire kati byagaana dde onyiiga feesi n'ogisiba munyumba n'obeera ng'onyiiza ennaku zino olinga omukazi gwe batawa kaboozi sikumaliriza bintami ate nze ekisinga okunyiriza ddala buli kadde obeera ku sayidi kati era nkugambyeko obugambe nti ngambyeko okusemwa nakyo kikunyiziza toyagala babyogere oba oyagala kumufumbirwa n'agenda kuwulira ng'ali lubuto ate ndi serious ate gwe obisekeramu muzungu n'emmere ekulemye okulya olyawo olimukunywa bukyayi mba patayiti naye ebuze lwakuba oba ondabanga ki naye ekimanyi tonfaako mu byaddala nga tuvudde mu by'okusaaga tonfiirako ddala nze ndabira ddala nga buli kyange ekyo kyendeetawo olaba nga buli kadde ndi mukyamu nze nga ndaba gwe nga omukyamu wacha wewe wacha eki byoyogere buli kadde obeera ku sayidi ya Cube kyokka ate ogamba nze gweoyagala ate obeera ku sayidi y'oli gw'otayagala omanyi kyosinga okunyumira ku Cube omuyita Cube yamanyi n'okunyako omuyita Cube bye biki Cube kati owuli oyagala nantereeza erinnya owuli atoyagala muyitemu kale muyite Cube tonyiga mumbeja agendaye ennaku ezi ate olowooza teziggweko nze omumanyi ndi mugumiikiriza amakaago okole byoyagala ziri ndowooza gwe nga bwekuma kyoba nataddewo semwanga kuba gwe nkumanyi tolina kyogenda kukola muzungu va mu kuyomba nze siri kuyomba va mu kwemalako emirembe naawe wagimala lwaki tomugoba agende bannange va mu kwemalako emirembe kasitankubinkunyonodde nkugambye semwanga namugambye akimanyeko era waliraba nga asiriiwo ajja kuba ategeka ensonga kyebe ebintu bw'ate owaayo omusajja n'omuyogera naye omugamba omwegayirira buli kadde takufaako nze ndabira ddala nga tonfaako nga atali mukazi nyaka kyokka nze nkukolera by'oyagala Cube nze bukyangambaawo saba nko ku muwala mulungi nga buli musajja amwegomba ne yeesiba ku musajja atamwagala lwaki osaze ekitiibwa ky'abakazi abalungi Cube ofa kino ensi Damad ebyo gwe just byogera bya just for lwakubanga bwe toyagalangako ku mwami Jemba naye singa wali omwagaddeko wanditegedde kyendiko wanditegedde kyempulira muli mutima mwami Jemba omusajja yakeeranga ku makya n'akutegekera kamere ozukka buli kimu kyayididda ozukka mami ogenda byaki house boy wo nanti olabeera nze sirabangako mukazi n'obeera mu kyeta kyakwagala ne weesiba mu maka g'omusajja omazeeko lidiya emirembe viira omwana anyumirwe obufumbo bwe okiwulira oli omwana muto ate Jemba essaawa zino amwagala si ebyo nagamba nga mbu Jemba tayagala lidiya saya biki kwate kuba oviire omwana w'abandi Cube ate nga nkakasa ogenda vaamu mu maka ago aga Katonda mugulu ogenda gafuluma andi time around sisaaga gweseka nkwagala nnyo oli mukwano gwange kati ogenda gafuluma Damad nkoye okunvumya novya wali mbukuno kubanga sebonze nyamba nnyo saya biki
Najjusa okuba nga nakwate kukone nkwete wa Jemba nayogera naawe. Nkyejjusa era buli lunaku nkyejjusa okuba nga nakikola. Kuba samanya mbu nno gwenkolera ate kumbe like oli kumpisa mabega gwena bye weenoonyeza. Okutte kuba mazeeko banneemirembe. Damali. Ekitegeeza bulijjo tonjagaliza. Nkwagala era nnyo. Okunjagala n'okunjagaliza byanjawulo. Bulijjo tonjagaliza amma nakimanyirawo. Tovola abanze nali sikolagana naawe nga nkolagana na Genevieve. Oba kubanga twafunamu obutakkaanya obutonotono. Simanyi na mwana wa Bendi gyali. Kati owulira amaka ga Jemba gakuluma nnyo. Oba gwayagala okujja ofumbe wa Jemba. Mukyala, ndekaamu. Nze wano najja teweesesa. Damayi teweesesa. Neesesa Wano najja ku. Kaona kuona manya nti seesesa olwogendo kakasanga ofulumye gana amaka. Oh. Kale. Teeka waga. Ate ng'ogenda gafuluma. Katulabe. Ogenda kukoma weewange oba si kyogenda kudda epayida. Kuze ne muzungu katulaba anaagafuluma. Wamma nakitegeererawo. Damayi toli mukwano mulungi. Nga buli wenkwetaaga obeera ku sayidi ya Jemba. Oba olina kubeera ku sayidi yange obeera ku ya Jemba. Kati saa zino nkwetaaga obeere ku sayidi yange. Tulwanirire amaka gange. Oli ku sayidi ya muzungu. Kale, katulabe. Kunze ne muzungu wo ani anaagasigalamu. Kati gwe nkusekeredde ate singa weekwata bulungi. Bukenye oli kweretera bizibu. Gwe oli maka g'omusajja, gwe weerwazalwaza, ezo ze expense, enzala wawankudde embute ebba inozireeta ewuwe. Oli awo kifo ky'okwekwata obulungi, nikyo kikulemye. Kati essaawa zino nange kennyininyini eyagezaako okuyamba onkyukidde. Kati mukwano nkubuulireko ogenda gafuluma. Like it or not, and you know. Teeka waga. Nze nkubuulidde. Ogenda gafuluma ate mu bulungi nno. Okitegeera kye nkugamba ogenda vaawo atodde ewange. Ne kati sooka olindeku. Tulinga abayombo. Era tetulina na kuyomba. Kankubuuze. Wano ngola olakakasa oli seefu. Nnyo n'amaanyi. Okakasa otya nti oli seefu. Kimanyi wano woli essaawa yonna osobola okufiirawo. N'okola ekintu ne bakusiba amayisa oba bwe kennyininyini n'ofa bali n'obaleetera obuzibu. Olw'ebbuba muli abakazi abiri mu nnyumba eno. Okiwulira? So singa wasinzira gy'osinzira n'ogenda n'ogamba nti oyagala kudda wa mwami osanga wandizeyo osanga otukozesezza force. Essaawa zino okozesa force oli wa musajja obafuukidde ekizibu ofune obuzibu essaawa zino ogenda kuddawo. Baba naakusana genda okwetera kawunga eruzira. Nze era anti ogambe nze I'm not a good friend, right? Genevieve a good friend. Kati ngenda kufulumya onoonye Genevieve. Tulaba oba anaakubeererawo. Ebintu byonna biggwa. Yegwe soko oyinako nkubuuza. Kiri ekikazi kye wansanga nakyo wali. Ekikazi nga kyali kya ddala. Kikazi ki? Ekikazi kye walina kiri kyali kirina. Mirembe. Oli omwana mu kwega ntambula naye buli muntu naasi. Ngendo bbala bwenti mu mmira bwenti. Saidi mira zange nga buli omu antunuulidde bw'ati. Nga bagamba n'embwa gw'oliko emboozi. Saidi mira ki? Omuntu alina saidi mira. Gw'otambula ffa. Olina okukolamu kano. Ale kati nze olaba bwe mba ntambula n'oyo omwana nteekako ne zikamera zonna. So saidi mira nazo ziba tezimmala. Ekikazi ky'amaanyi. Kya ddala naye era nkulayirira singa nali siri nti nina omukazi. Ekikazi nali kiwasika. Gyebali. Kale sebo nayo gyebali. Kale. Kwegamba ndowooza bwe tunaabeeranga ne bakyala baffe abalungi ne mubeegomba nga mwagala. Never sleep, never stop. As we shot from the top, we're gonna